Mbabuuzako mwenna abatulaba ku BTM BO5 amanya gange nze Mulindwa Richard era nga ndi mukozi wa firimu ndi director and producer byonna mwebali kulaba programu eno katubuuzemu ku amateeka gano amapya agafulumizibwa ekibiina ekimanyiddwa nga UCC ne ministry gwega kusanze gatya era endowooza eri kikugo. Ekisooka nze endowooza yange era abantu bangi nnyo babadde bajjanga bambuuza kiki kyoyogera ku mateeka gano kubanga gaba gatwafekitinga naye nze nabadde mbyebalamye nga saagala kubyogerako lwa nsonga sometimes ebintu bya Uganda sibitwala serious nga nze kubanga yo Uganda yennyini waliwo amateeka agamu getatwala serious okugeza bwe kibanga etteeka lya copyright law essaawa eno terikola bwe libanga etteeka lya copyright law terikola kiki ekigenda okundowoozesa nti amateeka gano ge baleese gagenda kukola. Wabaddewo amateeka mangi nnyo agafaanana n'amateeka agabaddewo batugenda maaso nakola nti gavumenti oba abantu bano abakola mu bitongole bya gavumenti sometimes bakola amateeka yes nga gatukosa olw'embeera eriwo gaalibadde amateeka nga oluusi twalibadde tusobola ogamanyiira oba twalibadde tusobola okugagondera singa tubadde tufuna ssente mu mirimu gyaffe. Ogeza nze nkola firimu nze okujja nongamba nti okujja ewuwo nsabe pamit nkusasule $6,000,000 nga firimu ngenda gifuna $2,200,000 tewaliwo ekinnumira naye bwemanga ngenda kukwata ssente nzije nsabe pamit eshootinga firimu ate nga firimu teyina katale sirina wantu wengenda kugitunda TV zennyini waliwo etteeka erigamba nti mulina okulaga 70% naye nga tekuli 70% nti amateeka weegali naye tegakola. Sirina buzibu n'amateeka era nze omuntu ajja nambuuza nti amateeka gano gakosezza katya ke kaseera mbagambe nti muleesa amateeka gamwe gano tugalabye naye nga ffe ba film makers musooke mutereeze amateeka agabaddewo nga aga copyright law. UCC yennyini yeyina etteeka nga tokkirizibwa kulaga firimu mu kibanda mu sinema oba okugiteeka ku DVD okugiteeka mu katale nga togirinaako bwannannyini oba nga togiguze rights zaayo. UCC ekimanyi naye abantu bali gye bali batunda firimu nga bwe baagala firimu bagitunda nusu 100 bwe ruti kati nzo ŋŋamba nze Munnayuganda ali wano nzije nkwate ssente zange nkwate $6,000,000 ngene shooting firimu nga ne gavumenti njiwadde emisolo gyayo ate nga sine nje ngenda kugitunda temulabanga tekirina amakulu. So nze ndowooza abantu abali mu kaayanya amateeka tebagakaayanya kubanga tebaagala mateeka bagakaayanya olw'okuba gavumenti tebateereddeewo mbeera ya kufuna ssente. Singa copyright law ekola nze kye kigambo kyokka kyensobola obagamba singa copyright law ekola omuntu ajja kuŋŋamba nti UCC copyright law egikwatirako wa UCC ina obuvunaanyizibwa obwayo nga yo singa egamba nti tewali library n'emu eddamu kugulawo nga library eyo terina license okuva mu UCC omuntu tajja kugulawo library nga talina license ya UCC ate license ya UCC okugifuna oteekeddwa okubanga emirimu gy'otunda giri authentic ng'emirimu gy'otunda gijjo nga either wagigula ku producer oba nga gwo kennyini gwe wagiproducinga. URSB yevunaanyizibwa ku copyright naye etteeka limazeewo emyaka gigenda mu 10 n'okusoba oba 20 terikola oŋŋamba otya nti gano gagenda kukola. Nze tebyandidde ngenda maaso na kushootinga era nze nja kukola mbirabanga ebitaliwo sijja kulimba era nga amateeka gano banaagenforcinga gwe kiki kyozzaako eze nga mulina okusasula ssente zino $1,500 n'endala okufuna license eyo gwe kiki ogenda okuzzaako. Tewali agenda kwenforcinga amateeka gano nga tasoose kwenforcinga amateeka gasooka. Kyenkubadde nkugamba nti UCC ina amateeka agasooka ag'okuba nti tuwa license library ziwa license singa bajja kujja baagala okwenforcinga naye lwaki bajja kwenforcinga gano ge baleese olwaleero nga n'amakadde tebasobola genforcinga so basooke benforcinga amateeka amakadde agabaddewo then oluvannyuma naffe tutandike kubanga kankubulireko ekintu kimu singa firimu maker oba omuyimbi kanjogere ku bayimbi omanyi abayimbi be bantu abasinga okwesiriwaza mu Uganda. Abayimbi ba Uganda ekibaleetera okubeera nga baavu beefuula abalina ssente bambala engoye si zaabwe bambala buli kimu obulamu bwetwalira mu si bwabwe naye nga baali badde bagagga nnyo baagaana okuvaayo bajje balwanirire copyright. Singa kankuwa ekyokulabirako singa bano abaana abakaayana abaakafeero
nga waliwo copyright law buli mwana ne bali mwaddeko oluyimba lwa kafeero lumu yalifudde nga mugagga n'omwana yennyini nti abantu bali eri bazitunda ku DVDs basala DVD eriko ennyimba 4 n'agitunda nnusu 2,000 nga tewali n'omu tewali tteeka limukutte omusajja yayimba ennyimba ze zisobole okulabirira famire naye obulamu bwe naffe abafirimu bwe tuli singa abayimbi amaanyi ge batadde mu kino kubanga saagala kulowooza nti baagala kwerabisa ku mawulire amaanyi ge batadde mu kino abayimbi buli omu okutandika okuleekaanira eri simanya amateeka simanya biki singa baagateeka mu copyright law singa tewali muyimbi akaayana ekisooka amateeka gano gali political. No, nze saagala kulowooza nti amateeka gali political saagala kulowooza nga ate omuntu atategeera nze amateeka gaaliwo era tebaagakoze jjo gazze gabeerawo mugana amateeka mwennyini waliwo n'amateeka amakadde omuntu asobola okugatuma kyonna kyayagala saagala kulowooza nti gali political wabula amateeka gano bagakola buli kaseera kiringa bw'onookamenti naye nga tolina kyokola ki kyogifunamu basooke nga UCC bwe yavaayo negamba nti yagala kulaakulanya firimu industry netegeka awards na buli kimu era bategeka awards ne tubagamba nti awards zo muzitegeka mwebale era tweyongeddeko ku mutindo gw'enkola yaffe wabula n'amateeka ge mulina mugakwatise mudire abantu mutereze maketi yaffe ya Uganda lwaki ebintu ebiva ebweru wano bitundibwawo ku bwereere lwaki TV teziraga content wa Uganda bye bintu UCC byeyino tandikirako oluvannyuma tujja kuwa license naye kati wakimpa license ng'ekintu kye ngenda okukola sina gye ngenda kukitunda bagamba muno temwabadde consulted nga mwe ba stakeholders b'ekintu kino naddala aba movie aba stage play n'abayimbi neki tekyewuunyisa okubeera nga tebaatwebuuzizaako kubanga gavumenti bwetyo weekola ebintu byayo tebaatwebuuzizaako era nze mbadde sikiwuliranko nti waliwo amateeka gagenda okujja wabula mu lugambo tuzze nga tubiwulira tuwaliwo amateeka ge bakola ki ge baleeta era nga ffe eno munda tubagamba nti muleeta amateeka naye musooke mu enforcing gano amateeka amakadde agaliwo tewali gwe beebuuzizaako ekintu kiri kimu nze sirina buzibu n'amateeka ge baleese nze sirina buzibu kusasula miliyoni 6 mu mateeka kuziwa UCC oba omuntu yenna sirina buzibu kutwalayo script yange bwe ngenda kugikola wabula ebyo nanjagala mbikole nga nkimanyi nti firimu ngenda gikwata ngifunemu ssente empitirivu naye n'omuyimbi bw'akaayana nti lwaki oyagala nkuleetera script y'oluyimba aba mutuufu kubanga tomuyambye sooka omuyamba omuteerewo copyright amanye nti singa nkola oluyimba lwange nja dutwala nfunemu miliyoni 2 buli mwezi ate nsigala era nga nkyasolooza ebyo byonna gavumenti bwebiteereza gavumenti efiirwa ssente empitirivu nnyo zeetamanyi lwansooga eganye okwenforcinga amateeka amakadde agakola ki agaaliwo batisiti mwenna amaanyi ge tutaddemu okulwanyisa amateeka gano tugakwate tulwanyise copyright law ekole obwavu obuluma abazanyi baffe obwavu obuluma aba producers ba editors n'abayimbi na buli omu lwakuba copyright law etteeka weeri naye terikola gemaanyi we tuba tugasa bineebugana amateeka ge baleese si ge gasoose Uganda baleeta elementi ne baleeta emisipi bikola so tetulina bimalirako budde wabula obudde tubumalire ku copyright law kubanga ne bwe giriba myaka 10 copyright law bwetalikola mu Uganda bantu kinombe bagenda okugaggawala ate so obugagga buno obuwangaala wabula obugagga obugwawo gwenga director wa film omukukunavu abaddewo kikyozzaako nze ekisokera ddala kyenzizaako ngenda ku tuyina ekitongole ekya Uganda Film Council era bagenze dda ku UCC bagenda ku meeting ndowooza basabye appointment bagenda kusinkana Idi ku lunaku olwokusatu bamubuulire kubanga Uganda Film Council yetwala associations ezisinga mu Uganda film industry lwakuba nti ne film industry tetuli organized essaawa eno buli omu mu film industry ayagala gyayogere ku mateeka ge baleese naye nga bulijjo tulwanira copyright nga tubagamba bannange mujje tulwane teri avaayo naye kati buli omu agamba lwaki tobyogerako biki twalwana entalo tuzirwanye naye ffe twasazeewo tetugenda kuleekaana tudde mbino twasazeewo tugende tubagambe bannange amateeka ge mwaleese gatukosa naye nga temwatwebuuzizzaako ekyokubiri lwaki amateeka amakadde mwagateeka mu kasero gwe temuga enforcinga mwate mwagala okutuleetako amateeka amapya. That's it. Obigambo ebisembayo eri abakulaba n'abawagizi
Ebigambo byange bisemba ekisokera ddala mwebale kulaba Limit Production Movies, mbebaza okulaba firimu zaffe zonna mweyongera okulaba ebina Uganda. Abantu bangi baali bagamba ebina Uganda tebimenya movies za Uganda sinungi, but mulaba tugenda ne ewabweru ne tufunayo awards. Mpozi nkubirize ne ba film producers bonna kangatteko n'abayimbi. Abayimbi mulekerewo okwefuula kyemutali. Mulekerewo gamba nti oluyimba lwange bwe ndukwata ne nduwa omuntu n'aluteeka ku CD mbunze enkola erinnya n'engenda netandika oyimba ku bivulu. Mwe temwagala kuyimba album nebeerako ne weebaka emyezi 6 nga ssente ezo z'okyalyako. Muno mumaze emyezi 6 mugenda myezi 6 temukola bwali badde ssaawa eno olya kusendeza copyright. Ebbala zikuba ennyimba zo hotel zibuli wamu naye copyright bw'eneekola bayimbi mmwe muveemu ebintu by'okwesiriwaza mujje twegatte n'abafirimu tusobole okulwanirira copyright law enforcing ffenna tujja kuba tuli bagagga. Kyensobola okugamba mwebale nnyo neebaza BTM. Thank you so much.